Mr. Sosa Ekiboozi. Hello. Bannange. Ekiboozi. Mwami Sozimomu. Badde nkuwuliza nnyo nyumirwa emboozi zo nnyingi. And I subscribe, but actually I'm a YouTube fan of yours. Mbiwuliriza, binjigiriza, ndi muntu mukulu. Siri mu myaka gy'abo abaana abasinga okuwa emboozi bangi naye nga nange nina emboozi nina ekiboozi naye olumu ngenda ne ŋŋamba ate ekimu nga kyefaanaganyizaamu n'ez'abalala naye anyway actually nina story naye nga yeefaananyizaamu ez'abalala oba esingako naye nga nsinga ebyange bisinga mu kiboozi ebisinga okunsisa. Waliwo ebintu by'ojjukira nga mu butuufu bya happening mubulamu bwo ne weebuuza kya happening kitya and how did it kweganga otya no kinyumizaako omuntu seriously. Kino ekiboozi na bibiri naye kyekino ekisooka. Munnange nasomeranga mu single school for my O level, then nengenda mu mixed school for my HSC. Kati bwe nagenda mu mixed school I came from a decent school, a decent girls' school, and sijja kulyogera nnyo kubanga bwe naalyogera people will know who I am. Naye gwe nnyinza okubuulirako, I'll text it to you. That school is a decent school, even up to now it's still very decent. So bwe natuuka eyo mixed school kati abaana nga banteekamu kasunda baasi oba byajja biti I don't even remember. You can be our Headgirl. Abaana batandise kumpita Headgirl. Bannaye nange vibe erinye ngenda kubeera Headgirl. But anyway, I was a decent girl and I really was a jolly person and I think I was outgoing. I had all the qualities. However, waliwo kati essomero lyali bya it was a Protestant school nga headmaster affe yali reverend. Kati nga tulinawo abasomesa bali very keen. Waliwo omusomesa omu oba yali director of studies simanyi nakumanya naye ng'alinganga ye headmaster, he was overriding everybody. Naye nga kyemumanyiiko kyenali twali tumanyi yali mu scripture union ng'atera okujja n'atubuulirira n'akola atya. He was all nga twamuyitanga kasigiri mu butuufu ng'atugoba for prep atukola atya bannaye nga ye buli wamu abeerawo. Kakati munnange while I was in those days abaana batandise ndi mu S5 bansportinze byalimu ebya campaign era tugenda kulonda abaana baneesibyeko nze nabaze lero nali shy nnyo naye nga ate abaana nze mbalaga nti ndi w'amaanyi. Munnange kati kyenzijukira olumu oyo omusomesa yatuyitanga yayagalanga nnyo abaana aba HSC. Kati nga olumu yampita ng'ampita nnyo. Kati ng'ampita nnyo n'aneeyogerezaako ebintu ebyokubuulirira gwe abaana bakwagadde era olina okubalaga ebintu bwebityo nga is like a parent figure agezaako okulaga nti w'amaanyi nga nange mu butuufu the fact nti yali wa scripture union nga muwa respect. Ate eyo era gye nalabira mu ssomero eryo abasomesa abagezaako okubefriendinga abawala. I was so naive nti ebintu ebyo nze nali sibimanyi nali nga ngenderedde nga nze ndi muwala wa ssomero naye nga njagala nnyo like faani y'abakwano. Nali mulokole naye nga abakwano bange abasinga si balokole naye nga banyumya ebintu naye nga most of the things were innocent. Twogera ku byakwambala bayogera ku byandongo naye nga nze ndabira ddala naye nga ate mbaagala nnyo bakwano bange. Naye munnange what happened munnange nina mukwano gwange omu yali muwala wa munene nnyo era sijja kumwogera munene kyo yali munene mu gavumenti nga mukwano gwange oyo nga mukwano gwange nnyo era twalisula ffenna ng'agenda atoloka. Naye mukwano gwange bwe yatoloka ng'agenda luddawa
ng'addayo waka. Kati oyo omusomesa kubanga alina akasigiri kangi, omukwano gwange yagenda Friday ku Saturday, omusomesa nga kaseera akola roll calls ye najja, kati nga munaye akirealizing ati mukwano gwange teyaliiwo n'asirika. Kati nampita. Kati oyo omusomesa y'omu yabeeranga buli kaseera, naffe yayinga tatusomesa, alinga asomesa O level, naye nga yeefuulanga oba ye headmaster, simanyi na kumanya ng'engeri gye tumutya ku campus. Kakati munaye nga mpita nga ŋŋamba gwe ndabye nga mukwano gwo taliiwo, yalazeewa, koze roll call taliiwo, yalazeewa. Ffenna twali ba prefect. Kati kye neerabidde okugamba brother Sozi, oyo omusomesa yaŋŋamba mu many conversations yafuna nange nti bwe mba nga njagala okubeera headgirl nina kuyita mu ye, or else bwe naaba siise mu ye sirowooza, kubanga ye atuukirira Reverend was the headmaster, era bw'anaaba tantereddeemu linnya, bw'anaaba tantereddeemu tampa meetings sijja kubeera. Kakati nga mubuuza otegeeza ki? I'm just going to campaign. Agamba ezo campaign okutawanira bwereere, you have to go through me. Ng'ayogera ng'asaaga. Naye kakati nze nembeerawo nali sibitegeera, ategeeza ki going through him? Gagamba oli mwana mukulu olina okutegeera ensonga eyo. Bwe yatandika okwogera ebyo nange nentegeera kyategeeza, nagamba bw'onooba okitegedde ojja kujja tubyogereko. Bw'onooba okitegedde, oba oyagala okuddamu okubuulira, nja kubuulira. Kaakati bwe naddamu kati nze ngambirekawo nga bw'abyogedde era ngambirekawo. Naye ng'ate abaana bantaddemu vibe. Kati ng'abaana engeri gye bagamba bagenda kulonda, abaana balonda nga mmanyi bajja kumpa. Kubanga oli omuntu omulala balinga kwegamba omuwala oli omulala yaliwo ku O level naye nga ndoza tebamumatira bulungi. Saakitegeera ene we twali baana bato naye nga lwakuba twalinga twekoza. Munnange ate nze ndoza kye nagezaako okukola, nagezanga campaigningira mu dignity, nga neewa dignity, nga nyambala bulungi, nga nkola ntya ebintu bwe bityo. Naye nga my countermate naye yali w'amaanyi mu ngeri ye, kubanga ate naye ffenna twali bawala balokole. Munnange sozimu ekibozibozi kigenda okujja bwe kiti, naye ng'omusajja agezaako okuŋŋamba ebintu naye nga neebuzabuza nga mu butuufu in my head neefulanga atabitegeera. Naye kakati munaye lwali lumu, going back to the incident, mukwano gwange ng'atoloka ng'addayo ewaka. Actually mu butuufu ebyo ebya campaign baalootuuka okulonda era neebuzaabuza, oyo omusajja neefulanga tategeera kyaŋŋamba, naye nga bukasa yaŋŋamba naye gwe toyagala bwa headgirl. Kati nga nze ŋŋamba nti I'll pray over it, nga bintu bwe bityo nga neebuzaabuza, nga bweba buli bwange Mukama ajja bumpa, bweba si bwange era tebujja kubeera. Naye nga neebuzaabuza, naye nga ndoza nategeera kyeyali ayagala, naye nga ate nninga nga ndaba ekitali kituufu, naye nga lwandaba nga Yesu agamba toyagala bwa headgirl, gwe ndoza toyagala bwa headgirl. Olwalumu nga ngamba naye nga mwavoidinga anyway. Kati lwali lumu munnange ekibozibozi we kijjirayo, tebampa bwa headgirl, bampa bwa gundi ndala. Naye saabifaako oba yandi campaigningira oba biki, saafaayo nnyo, naye whatever position gye bampa nagyagala nnyo. Kaakati munnange lwali lumu nga mukwano gwange atoloka, n'olwo tulina mu senior 6. Kati mukwano gwange bw'atoloka ng'oyo omusajja y'omu ng'akitegeera, twali ba prefect ffenna, ati tuli benanga yayoba yakitegeera tasaamanya. Kati nga ŋŋamba nkwetaaga, kaali serious nnyo. Bwe natuuka eri nga ntwala mu ka office, yaŋŋamba genda mu office yange ngirese nzigule, just go in oyingire. Kati nga ngenda kyokka office gyansindika yali ku school, kwegamba essomero lyaffe baali enclosing nga girls wing bagisibamu gate yokka like sengenge yokka. To go there you had to go within another gate okuyingira, kyokka okufuluma ogenda mu classes ng'ofulumayo n'ogenda mu class endala. As a matter of fact, girls wing ng'abantu bona bayitayo muzu, kubanga nga tuli so enclosed. Tulinamu gate endala within the school compound, tulinamu fence endala.
kakati munaye nga ngendayo ku office ye nga asigadde eri mu zoo. Kati munaye bwe natuuka eri nga nkambuwalira nnyo nga bwe yakomawo nga ngamba mukwano gwe sijja mumwogera linnya, mukwano gwe yalazeewa era yagenze ddi, era bw'otambulira gye yalaze ngenda kugoba, ngenda kukuloopayo ewaani ewa headmaster ewa reverend, twamitanga reverend. Munange ng'omusajja ajjako ettala kaŋŋamba ekisooka weefuulanga omwana omuto. Omusajja nga njogera ebigambo nga ngenda okulaba nkati nga ntya nga n'amaziga agatandika okumpitamu nga ajjako ettala ngamba today is going to be your day, ogenda kulaba lwaleero nti oli muwala mukulu. Kaŋŋamba omusajja ategeeza ki ng'agenda ajjako ettaala. Munange bwe yajjako ettaala ng'ajja nkwateko, ngenda okulaba omusajja ajja nkwatako, obudde buzibye, abaana mu butuufu baali bagenzere mu prep. It was around 8 o'clock, between 8 to 9 essaawa ezo abaana bali already mu prep, kubanga prep ndooza agwanga ku ssaawa nga 4. Abaana bayingidde bonna mu prep. I think he made nawulira nga bwe nali mu ka office ke nga abaana badduka emisinde nga abagoba bonna ndooza yali ayagala kuneefunira nga abaana bonna bali mu prep. Munange ng'ajjako ettaala mu office yasooka kunkambula, bwe yajja nga n'obusungu ng'aseka agamba gwe weebuzaabuza buli kaseera, you today biki. Musajja munaye ng'ajjako ettaala. Bwe yajjako ettaala brother Sozimo ng'atandika kunkwatirirako, bannange nawoggana ne ŋŋamba nentandika okwoggana nga nze ngenda kuwoggana. Munange kubanga nayimirirawo ebbanga ddene nnyo brother Sozimo, omanyi what happened to me. Musajja bwe yanaŋŋamba ngenda kukuba otandika okwoggana, oli mwana muto ng'atandika okumboggolera mu kisikizo ekyo. Munange nga lwaki brother Sozimo nga neefukira banaye neefukira natya natandika kwefukira. Omusajja ndaba atandise okunkambalira bwaneekwasako ngamba nsirike agenda kunkuba. Bannange neefukira. Nze kino sikinyumizangako baana balala sikiwulirirangako muntu yenna kubanga nawulira nga nswadde, naye ate nga mpoggana. Omusajja n'atandika okunkuba empi nagamba labe omwana omusiru, omuwala omukulu bwe yeesiriwaza nankuba empi. Nagamba n'afuluma mangu nnyo. Kakati bwe yafuluma n'asibawo. Bannange natya ansibidde mu office maze okwefukira. Kyendowooza nti kyeyagenda okukebera wabweru kulaba nti baaliwo abaana. Bwe yakomawo nga ŋŋamba ti fuluma ogende, genda mangu muzu. Munange nagenda nga nkaaba nga nziruka emisinde. Ndi muwala ne wa senior 6 gwe bamumanyira we batya. Bannange abasomesa bannange. Bannange Mukama asaasira abasomesa baffe abajje mu kwonoona abaana. Nze nali muwala atalina kyamanyi, naye nga mu butuufu bw'ondaba era oyinza okulowooza omuwala ono bannange be baana abawala bali classic ku ssomero, kwega abaana bambala bulungi, abaana naye nga bambi was so innocent. Naye munnange omusomesa yankubamu empi oba nga 2, ate ndooza yankuba empi nga 5 before we nasaaka okuwoggana nankuba. Nangamba oli mwana muto, lwaki weesirwazanga buli kaseera, biki olunaku mbadde okimanyi nti ombuzaabuza nga amanyi nga nkwagala nnyo, kimanyi nkwagala. Nengamba kyokka ate omuntu gw'oyagala omalamu ku bampi. Munnange nga nziruka embuyanta nafubutuka emisinde. Ekintu ekino saakinyumizaako mukwano gwange, era mukwano gwange bwe yakomawo ku Sande. Omusajja olwo yankuba lwali lwa 6. Bwe yakomawo nga mugamba naye gwe oba baakutegedde. Naye munnange okumanya munnange Sozimo abaana b'abagagga, oli mwana teyali wa mugagga, yali wa mukulu nnyo mu gavumenti. Teyabimunyeganako, teyamunyega nti wali olazeewo oba ki. Ate naye omusajja oyo yasigala yandoza alowooza nti oba nanyumizaako bakwano bange oba yatya n'okukyogera nti nno naakola oba ki. Teyatunyega and he became a friend. Naye nga mutya paka twava mu ssomero omwo. Era nze abasomesa bonna ngamba atya, era siina na musomesa n'omu gwe nayagala, era bantama. Naye munnange
nawona era bino lunaku byempulira nga abantu tebakuba nduulu bw'okuba enduulu weetaasa omuntu atya kyekibozibozi kyange brother Mo naye munaye webale nnyo kubanga ebintu ebimu tetubinyumizaako balala ate they are really educative to the community, to society. Kubanga abaana bato bawulira ebintu nga bino bajjamu ebiyigibwa bingi. Owulidde nze naye kwegamba kyantukako naye kyekyo kibozibozi naye si kinyumizangako muntu era anyumirizaako gwe brother Sozimo. Weebale nnyo weebalire ddala Mukama akuwa omukisa okutuyigiriza n'okutunyumisiza kwegamba tuwulira ebyagwa ku bantu noga nze bannange nno ddala ng'ekyakigenda kumbaako naye nakisimattuka kyekyo munnange. Obuzibu saagala bamala mu maanyi naye gwe kyova omanya kyonna ekikolebwa jjajja amala kusalawo kyonna biba bya ku ssimu oba weesitula n'ogenda busaawula okwata ebintu n'obiteeka mu bbuutu n'ogenda ng'era omuntu agenda okukyalira omukadde ate omuwala gw'obigula kubanga omuwala yagula sigamba nti bw'oba oyagadde emboozi ya jjajja buli nsonga agirimu jjajja alyazeeko mulonki. Abantu bangi nnyo obufumbo bwabwe butagadde lwakwefula nti bategeera nnyo abakadde abo nsonga zino kyova ozivaamu. obukadde magezi kankubuulire omukadde asobola okwogera ekintu gwe nolowooza ntategeera naye nga bingi byakoze eki byalengedde. Jjajja wali omuleseeko mu konsati atabibeeramu tayagala anti mulokole bano abakyaki ajja gigulewo n'okusaba bavubuka abasaba ekivuka ekyogera ekigambo tondeka n'ogenda n'ensubwa wumula nange suubiza ky'omukwano gwaffe gwaliwo. Kakati nga ndi eri bankubira oli luddawa taata oyo omuto gwe gambye yampeerera nga mbuuza oliwa taata ye ali mu nfo yatuuse ku kifo kati nabo baalimu okunyoma nga bagaha musajja waffe leero agenda funa bantu ki kati bajja leeti bajja nga ssaawa 2 ng'abantu bajjudde batudde ku kikomera bwe bati ku Sunset Pub. Kati jjukira taata alina oyitawo ng'omuzeeyi bamuwa ekitiibwa nankubira gwe mutwe bokisi oliwa bampitanga mutwe bokisi kwanza taata ndyano ku booda noonya babutebe mulonki abantu bajjudde bayitirivu baagala muleme kujja nkaabe naye mbakonde Freedom City 29 October balagene we bakuba ennyondo nekowa kunjeya Freedom City ananalava mikanubye baagala muleme kujja nkaabe naye mbakonde Freedom City 29 October balagene we bakuba ennyondo nekowa kunjeya Freedom City 29 October. Mr. Soze ekibozibozi. Mr. Soze ekibozibozi kyange kyene Saudi mu kiyumba mwendi. Mr. Soze lwakyanga tulumbibwa ekirwadde kya corona mu maka muno mu 2020 nga mukama wange kimukwata employer wange bambi we kyamukwata engeri gye yalimu n'ebirwadde ebirala nga omukazi ategeera nti bbawo akwatibwa corona nga akwata abawala be 2 nga bagenda e Makka balinayo ba relatives nga nze nsigalawo waliwo ekizzukulu ebyo ebiseera nga kitonga kyavula bwavuzi kati nga nsigalawo siyambala masiki simanyi nti oba omusajja corona yamuluma nze mmanyi bisukaali bye byebyalinya nga ntandika kupambana nga wetusitula omusajja omutwe we tumutuuza we tukola tutya terwali olwongo omusajja bamutwala mu ddwaliro mu ICU ng'abeerayo nga nange lukya lumu nga omutwe gunnuma nkolola njasimulo kamala obumazi ndi mupyapyapya mukkaawe ebyo ebiseera ndowooza nali wa myezi nga 7 ate ng'omukyala alina empisa embi enzibu Mr. Sozi n'abampuliza naddala abaana bali mu biyumba bano abantu beeno abafumbo omukazi aba mubi nnyo naye abantu beeno wamala ovibwako omusajja abakazi bakkakkana n'atandika otteesa n'omukozi we n'amulaba nti muntu
kyekiri wano. Mwana gwe Mr. Sozi nga batuuka mbagamba muntwale mu ddwaliro nga bantwala mu ddwaliro. Mr. Sozi n'ensi eno totambula nga tobisse ku mutwe. Mr. Sozi natambula nga sibisse ku mutwe nentuuka ne mu ddwaliro nga sibisse ku mutwe. Nga mukama wange ndowooza ne wantunulira alabanga gwe ngendo yoola nga ninga mpologoma. Okitegeera nga ndi mukambwe ennyo ng'omutwe gunnuma ng'oyinza ogamba mbazzi gye bankuba. Kaakati mukwano nga bwe twatuuka mu ddwaliro nga bampa obukerenda nga nkomawo waka nga nfumba biremoni biki nabifumba nabinywera ddala ne binzira ne mu kabina nze nanywa ntangawuzi biki kasasiro yenna. Munne wayitambale bambi mukama wange nga bamubika nga afudde nga bamutwala emaka nga bamuziika nga nsigalawo. Bano abantu beno bossi bajjanjabi era ne woba okaabye ekintu osobola kikabira emyezi egiwera 5 nga tebakutwala mu ddwaliro wabula omala kuleekaana nabo. Nze naleekanako ne mukama wange ono omukazi sukaali we n'alinnya naye nga mugamba ekifuba kinzita mu kifuba nga munnuma. Sukaali yalinnya ne bamutwala mu kisenge ne bamuteekerako S2 ne bamuwujja ne zimuwujja n'amala ne balyoka banvuga ne bantwala mu ddwaliro naye ng'ekintu kitono nnyo twala omukozi wo mu ddwaliro laba oba taakola kyoyagala okitegeera. Munnange nga tubaawo nga tutuuka ekiseera tusigaddewo ffekka omusajja afudde amaka gange gaafuuka ekirala siga nti oba gatandika oba ki amaka gange gaatandika okwenda. Mr. Sozi amaka gano nga bw'okiwulira gano amaka gange geeyozaamu. Ekiwala ekito kya myaka 16 kati kinywa shisha. Omuwala omukulu myaka 21 yayina bebi ono anywa sigala anywa walagi muntu wakweyozaamu. Maama mukama wange naye yeeyozaamu okitegeera bagenda ne beeyozaamu. Oluusi omuwala aleeta omusajja ne yeebaka mu kisenge ky'omukyala kya mukama wange najja n'asula eno gyendi okitegeera. Kati kyennina ekizibu ekiri mu maka muno kukunama. Mr. Sozi ntunuulira vanira w'abantu wano ne mpulira nga ntamiddwa. Mr. Sozi abantu bange batambula okuva mu kigo ng'anaaba najja n'amazzi nga gamutonnyako najja paka mu kiyungu. N'atuuka mu kiyungu ng'ali bwerere vanira w'aleebeeta bamuyina munene yabala ebigodo binene bizibu. Naye Mr. Sozi nkubulire natunuulira vanira w'abano abantu mpulira nakoowa vanira nze gw'olaba nwanaganye n'ebikunamo okusobola okubako kye neekolere Uganda. Mr. Sozi nze nwanaganye n'ebikunamo by'abano abantu ate bakimanyi nti kibi kuba nabagamba omuwala ono yanywa sigala namugamba naye lwaki mmwe mube lwaki temutandika okubeera nga mwambala nga mpulira nkoyo olaba obwerere bwammwe ne mbagamba mmwe wammwe eno bwekityo bwe kiri ne mbagamba waffe Uganda tetwekunamire okunama kiba kibi ne bagamba era neeno kibeera kibi naye ffe munnange okuva obuto bwaffe twatambulanga tuli bwerere mu nnyumba. Bannange Mr. Sozi bano abantu bakunama. Mr. Sozi vanira w'abano abantu mutunuulidde enkoye be baakula obubi okitegeera. Bannange bano abantu bakunama nze nwanaganye n'ebikuna mu maka muno. Kati nno waliwo maama w'omukyala abamanyi omweta myaka 82 nze namwetuumira Nasire Queen. Mr. Sozi omukazi ayomba from nowhere n'ambakira n'ayomba lumu yankwatako nabatayi natunula ninga kati kano wenkanyiga mba ngenda fiira mu kkomera nenzikakka nanzekka ekiri mu maka muno Mr. Sozi emikuna mu giri mu maka gange muno mwana wa taata. Naye nga Mr. Sozi okimanyi nti nno njiribye nabo okuva ku day 1 era omwaka ngenda kumalako gwa kusatu mpuzayo omwezi gumu mmaleko omwaka ogwokusatu osobola okikkiriza. Naye nga amaka g'abayombi nnyo bayomba to the extent n'olumu omutwe n'okkakkana n'olumu omutwe nze panado natuukako ne mufuula ekyokulya ng'oyinza okugamba mmere n'olumu omutwe bayombi ate kasaba kungana omanyi abalugwala b'okwaliwa paaka bwe batyo be bano abantu balinga obukolwa kasita beekunganya mukama wange n'aleetayo baganda be babiri nabo ne bajja ne bakyala era nze mba nnindirira bulindirizi mbeerawo eya nti we baawukanira bali bana bati nga banaatera okugenda okuvaawo kwabwe kugenda okuba nga kuyomba bayomba nga bw'okiwulira. Naye munnaye mukama mulungi mpambanye nabo ate mukama mulungi kasente kaabwe si kangi naye bambi omukazi bambi musasuzi. Musajja yafa nga ndi wa myezi 8 naye omukazi ono bambi asasula era simubanja.
ndi myezi mu myaka 3 ngenda mmalako myaka 3 naye twetwala natuuka ne mbategeera ate nabo baatuuka ne bantegeera naye Mr. Kusoza ekigambo kukunama nze nwanaganye n'omukunama okusobola obaako ne kyenneekolera Uganda oba okufunayo ku bupoloti e Uganda kulwanisa mikunamo buli wenjiraba neŋŋamba faya nina okubaako kyenkola mu ssente zammwe mmwe mukuname okitegeera vanira bamubaza munene alebeera sizulika nisa okukwagaza endongo ng'olabye ensona ati nkoona kumpola bwe n'ogiyita n'ennyango nga nkuba ndalya abayizi jja kwekunya abammanyi obuwoomwe byange nyumya n'oluza erimetina banywako mutututukamwa mu nteeso laba nnyange bwajja kanula amaaso nga ne langi y'amata si mwangu wagimanya kama n'ajuliza nti sinywa amata nderuka agava mu ntemu osiiba ng'ogomoka ansanga n'awakanga ngalamiddeawo nkala omukago n'ente oguggyemu ki so basudde kyali ategeeza mukyo nti Kasozi yali mulungi ng'ennyange ng'avuma nnyo n'obubi nali simanyi nti oba sitoni lituuka nange wendi kati mazima ne mbayimbira nga mutudde so nga nze nava bupyo ng'ate njiya kati nno zissa busolo nsimbudde ananneŋŋanga ku lunaani ziza okwanikulu ebyayogerwa n'amazima tugajja essaawa eno jjukirako naawe gye nnakujja Kasozi ye yaleeta basudde. yes nze waliwo omusajja nali nsiraanidde ku airport ekkata nampeereza $1 okuribuukinga ennyonyi endese naye twatuka ne tufuna obutakkaanya balogerako naawe kaato kalinda kusaaba kyokka mubakwata essaawa Hamidu ali wala kuba obudde bugenda okukwata nga Midu ali wali yansanga mu buliri nga ngudde nga ye ndibasaanaaba nali nawaana nababi mu oluyimba olunyuma Hamidu okuwulira ku kaseti nga nababi yayimbwa nakwata olw'essuumu ng'ate nanga ndabako so nga yandabako nga nnyimba lwe twali ekawolo